Retired Colonel Dr. Kizza Besigye atandise bulungi okwogerako eri abalonzi ku kyalo Kiteete Sheema n'abasaba okulonda mu FDC Virginia Plan Mugenyi. Babadde balina n'olukuŋŋaana ku kisaawe ky'e Kaboohe, wabula bwe batuuse ekyogera kilomitanga nnyo okutuuka e Kaboohe, poliisi n'eserako abawagizi be abadde teargas n'amasasi nga bakatuuka e Kaboohe, era nga poliisi tekkiriza Dr. Besigye kubaako kyeyayogera nga Virginia Plan Mugenyi mu FDC alabiddwa nga yooma teargas. Wabaddewo akalipagano k'ebidduka, poliisi nga tekkiriza Besigye kugenda ku kisaawe, era Scovia Birungi aduumira poliisi Sheema ategeeza nti Virginia ne banne tebamutegeezezaako nti bakuba olukuŋŋaana wakati mu kibuga. Is it true? She said, "I'm hosting Kano, but I will be in Nyarweshana." Nyarweshana, that's where we are from. Oh, at the rally, I asked her, "So, are you making any stopover?" She told me, "No, I'm going direct to my home." Via Itende. Here she is. Virginia avumidde poliisi okumulemesa okunoonya akalulu mu bitundu ebisingamu abantu abangi. Wano we tuyimiridde Kabwohe, bulijjo abalala beesimbye babakkiriza ne bateekako enkungaana. Eno spot yennyini eryoda jo yabadde wano, nze nenyitawo n'okuyitawo nga yonna oluguudo lujjudde. Besigye ategeeza nti sikyabwenkanya poliisi okugaana aboludda oluvuga gavumenti okunoonya akalulu, so nga akakiiko ebyokulonda kabakkiriza mu mateeka. Kkiriza kwogera newankubadde puroguramu ebaddewo, candidate yasasulira kisaawe, wali kisaawe weekiri temuli muntu, naye tebakkiriza wabeewo atuukayo. Besigye atolese ku poliisi neyongerayo mu bitundu ebirala. Ate Fordin Rose Nantongo ye muwala w'omugenzi Robina Ssentongo eyali omubaka wa disitulikiti y'Ekyotira kyaddala kyatandise okutalaga ebitundu ebyenjawulo ng'anoonya akalulu. Ono yasibye mu ggombo ly'e n'ategeeza nti okusomozebwa kwasanze bwe budde obutono bw'alina okulaba ng'atalaga disitulikiti namba mu nnaku ntono. Nene nnyo ey'emyaka gino 5 egijja ng'alina ebintu bingi by'asuubira otukolera, naye kyannaku nnyo nti tasobodde kubeerawo kubikola. Naye nze nga muwala we mbadde ntambula naye nera ng'ebyo projekiti zonna zetupulaninga tuzipulaninga ffembi. Njagala obbasuubiza mikwano gyange ab'Ezziwa nti byonna bye tubadde tutegeka obbakolera ne maama, byonna nze ndi mumalirivu obbikola. Damba Wizel ne Fiona Nanyumi bakusakidde eggulu eno lwabukedde TV.